Wow, Lola, look at this, look at this. Wow, wow, it's really amazing. No, it's for VIP. This one is for VIP only, not so? Yeah. Nice nails. Nice nails. Wow. Banango muzikiti gunene, like gunyuma okulaba. And this is what I'm showing you right now. Saka na mugambe Alan cheated us. Alan we yagi Abu Dhabi, not cheating. Na kola chino. Obuwari wobugali obukuvuga. Because jukira munene obu okoye ye. So obugali obukuvuga. Aha. Nemueta. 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 We stop here? Yes. Ah, kati omuzikiti gongo tuseko gusinga obunene. Mugulabye. Nabagambye Abu Dhabi naye ate erimu nabyo bingi ebyokulaba. Lulina kuma Dubai. Onakola lero nakede Abu Dhabi. Nanzije nirabireko. Era abamu kubasajja ba kabaka bakoye. But we have experience. Chibadde kitya muganda wange. Man, masjidi nini nyo kutwalira wamu. Tutambudde tuli nyamuzi bazatias steering wheel escalators tuzitambu tuzirinyemu katogire mpuli yabwegase ekiri amabega gamazi agana amazi golaba yabayita diluted hydrogen distillated water ngetukosa mu chemistry gaso kakuka wano ane baga tubala amazi ga distilled water baga sera okay baba wano bigasa sanire siyo bawe ku history ya muzikiti guno. History of Musikiti Guno, ngabo olaba nti Koja Chimbowa bwe yatutangaza mu by then guno muzikiti gwali kwa manyi then kutwalira wamu nti mu myaka gya 1800 olu muzikiti guno gwatandika era yokwerinda nego guno muzikiti munene baba is the second largest mosque in the world. Look beautiful. Salam alaikum. Mama nyawle nyanya. Whoa. Abu Dhabi vanangi. Abalambuzi bajja bangi. Muganda wange eri tegukoma kintu ky'amaanyi kintu kirabika bulungi ayiswa kuna living god nyine nabikola e Kampala tembagenda kumpisa ayo laba muyonjo nyo ha muli ebintu eby'ebbeeyi. Even play a bay one more Abu Dhabi. Mistagede, or Yemi Flona, Avakugula, Sharia, Bajimu Gojiza, Didam, Bibidi, Atan. Didam, Bibidi, Atan. So, when you know the Burundi, you make a erig. Mama, Nyabo. So, Kulagako, even to a bay. Ebiri Abu Dhabi wano era nga nkugamba nti gold ebikopo ebya gold ebiri mu muzikiti era nga wow byakayakana biringa feza ne zaabu mama pafunze ez'ebbeeyi baziseera okufaako obufi oh my god ebintu byonna ebyebbeeyi Buddha is it baby?
mubirabye mwana wa mama kutambula kulaba ndi Abu Dhabi kuno Abu Dhabi namuwadde obudde bungi era nyongera okutegeeza nti muganda wange mwana wa mama njagadde olabe ku bintu ebyebbeeyi ebikopo ebyebbeeyi Abu Dhabi tuli mu kulambula era omuzikiti ogusinga obunene tukyagenda mu maaso n'okugulambula waggulu bw'oba oyingira olaba nkantu katono naye ate wokka olaba ekintu ekinene nno ddala kale nno wamma tebakkiriza nno bakyala batadde kukatambala oba kukatambala ku mutwe so wano wetuli wano ge maduuka agali wansi kumpi n'omuzikiti ogwo gye tulaga era ng'abakyala obalaba bagenda mu maaso n'okuba ng'ate bagula engoye empanvu tebakkiriza bakyala okujjayo nga embeera nungi ddala kale nowamu omuzikiti wege gukufaanana sayidi endala erimu engoye z'abasajja abasiraamu kimanyi bulungi nnyo engoye zino wano we bazitunda gwatajjanku guno omuzikiti guli Abu Dhabi Abu Dhabi kyekibuga ekikulu ekya UAE era nga nyongera okutegeeza oyo gwolaba amatovu bwatyo agenza okubuuza ku mukyala eyasookera ddala mu busiraamu era nga divoshi abuuza ku mukyala eyasookera ddala mu busiraamu n'omwami yasookera ddala mu busiraamu so amina naye wuno ndi naye bulungi nnyo kale olw'ensonga eyo eri gy'olaba abantu bava gye tugenda era ye wali omuzikiti njagala okutegeeza nti guno gwe muzikiti ogwokubiri mu nsi yonna ogusinga obunene omuzikiti omunene ogusinga obunene guli mu kibuga ekya Saudi Arabia kale webale nnyo